Muli mutya mwenna abali ku LN 256. Olunaku lwaliro njagadde tuyige engeri gy'olina okufumbamu ebyenda. Olunaku lwaliro tutunuulire engeri gy'oyinza okufumbamu ebyenda. Ebyenda ntegeeza ebyenda by'ente. Ebyenda by'ente byentegeeza. Njagala tutunuulire engeri gy'obifumbamu byebyo by'olaba bye bayita ebyenda. Byetegereze bulungi nnyo bwe bityo bifaanana biba byenda by'ente. Njagadde tuyige engeri gy'obifumbamu olunaku olwaleero. Kati bw'obeera omaze obbifuna bulungi nkusaba osooke obyoze nga tonnabisala omulundi ogusooka, olumala obisaleesale nga bw'olaba bulungi nnyo. Bw'omala obbisalaasala nkusaba ng'obadde omaze obbisalaasala bulungi nnyo nkusaba oddemu obyoze. Funa esseffuliya mw'ogenda okufumbira, nfunye pressure cooker. Kati w'ogenda okufumbira bulungi funa gu esseffuliya. Bw'omala nkusaba oddemu obyoze ng'omaze obbisalaasala. Ebyenda ebyo bibaamu enfuufu, bibaamu ettaka nnyo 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 nga bw'okiwulira. Osaanidde obyoze bitukulire ddala nnyo. Olina obbyoza emirundi n'emirundi naddala nga tokozesa mazzi ng'ago agayiika obuyiisi ng'ogenda kuteeka mu kataasa oba mu sseffuliya oyoze. Byoza emirundi egiwererako ddala. Naddala bye bayita ebiviiri bibaamu ettaka nnyo. Olina obbyetegereza, olina obbyoza emirundi n'emirundi ebyenda ng'oyagala bibeere ebyenda ebirungi bisobole obbawoomera ate nga tebirumira ttaka. Osaanidde obyoze. Kwe ggamba ebyenda byaffe bino eby'omu kibuga biba bicaafu, byetaaga okulongoosa. Kati bw'omala obbyoza bulungi nnyo, teeka mu sseffuliya nga bwe nkugambye mw'ogenda okufumbira, oyiwemu amazzi nga bw'olaba, oteeke ku kyoto oba ku ssigiri nga bw'olaba bwentyo bwe nkikoze. Kati supu oyo amazzi ge tutaddemu ago agasookeramu ddala y'abeera supu. Kuba jjukira ebyenda bikaluba nga bw'okiwulira. Ebyenda bikaluba. Amazzi ge tusoose okussaamu ye supu, yagenda okubeera supu. Kasita bitokotamukko tuba tulina ogaggyamu nga bw'olaba ne tusooka ne tugateeka mu kaseffuliya ebbali ne tugatereka ate ne tussaamu amazzi amalala agagenda obbijjiisa. Naye nga first osooka n'oggyamu ago g'osoosezzaamu gaggyeemu nga bw'olaba ndowooza okiraba. Gago ndi mu gaggyamu. Kugaggyamu gonna n'ogamaliramu ddala ddala. Kati bw'omala okugaggyamu bulungi nnyo nga bw'olaba gago ngaggyeemu, nkugambye nti agagasookamu y'abeera supu. Obeera ojja muteekamu luvannyuma nga tumaze nga bw'ojja okulaba ojja kuba okiraba. Kati nkusaba ago gaggyeemu nga bw'olaba gago ngaggyeemu. Kati teekamu amapya, oteekamu amalala amapya nga bw'olaba. Oteekamu amapya nga bw'olaba. Kati ago ge tutaddemu amapya ge gagenda obbijjiisa. Jjukira ebyenda ebyo bikaluba. Tumala gabifumbafumba bw'otyo n'olowooza nti bijja kujja mangu. Bw'omala okuteekamu amazzi amapya, teekamu katungulu wamu ne galiki. Biteekemu, bitokoteremu bisobole okuyingira mu nva ezo ez'ebyenda. Kati tutaddemu amazzi amapya tubirese kati bireke bitokote. Amazzi ago g'otaddemu amapya gakkalire nago gaggweeremu ddala. Ganaagenda okuggweeramu ddala bijja kuba bigonze nga biyidde bulungi. Kati bino bye birungo bye tugenda okusiika nga bw'obiraba. Ndowooza obyetegereza bulungi bye tugenda okukozesa. Nja kuba mbikubuulira nga tubissaamu. Gwe bisaleesale bulungi nnyo, bisale bulungi nnyo. Tugenda kukozesa ennyaanya, Royco, tukozese carrot, tukozese green pepper, tukozese Royco tube, tukozese entangawuuzi, tukozese galiki, tukozese obutungulu, tukozese kapiraawo masala ojja kuba okalaba, tukozese ne kuka kalali aka pawuda, tukozese ne kalali wa pawuda. Kati bw'omala bulungi nnyo nga bw'obirabye ng'omaze okusala ebirungo bulungi nnyo, kati funa essigiri endala. Bw'omala ofuna essigiri endala ng'ekutte bulungi, nkusaba ebirungo ebyo bisiike. Teekamu kabutto nga bw'olaba mu sseffuliya endala. Tugenda kusiika birungo ebyo nga bw'ogenda obbiraba. Tusoosezzamu butungulu. Kati tusiika birungo, jjukira n'ebyenda biri mu kutokota ku ssigiri endala, bitokota. Olina obbireka ne bitokota, amazzi ago g'otaddemu oluvannyuma ag'okubiri ne gakkalira ne gaggweeramu ddala. Okitegeera? Galina okukkalira ddala. Ganaagenda okkalira bijja kuba bigonze bulungi nnyo. Kati siika ebirungo ebbali. Tutaddemu ennyaanya, tusoosezzamu butungulu ne tussaamu ennyaanya nga bw'olaba.
singa onaaba okikoze nga bwe ndi mu kikola kigenda kuba kikwanguira, bigenda kujja bulungi ate bigenda kubeera biwoomu nnyo. Jjukira ebyenda ebyo bisigala nga bikaluba biba tebiwooma, kugamba biremesa wakana ng'omuntu aliddemu supu yekka. Kati n'olwekyo olina obijjiisa obulungi. Okubijjiisa obulungi olina kukola bw'otyo nga bwe nkoze. Taddemu eyo kaloti mu ebyo bye tuli mu kusiika, tusiika birungo bye tugenda okuyiwa mu byenda. Bwe kityo bwe kiri. Mbadde nkunnyonnyola nti ebyenda ebyo obifumba bw'otyo nga bwe mbifumbye biba bijja kujja. Oteekamu amazzi agasooka nga wakabisaako, kasa bitokotamu ne bitokota, amazzi ago gajjamu yabeera supu, n'oyiwamu amazzi amapya amalala. N'oteekamu katungulu ne kaggaliki. Kataddemu eyo ntangawuuzi wamu ne ggaliki mu birungo byaffe bye tuli mu kusiika. Taddemu entangawuuzi wamu ne ggaliki. Kitegedde? Era sigala ng'osiika nga bussaamu ebyo ebirungo ebigenda okuleetera ebyenda byaffe okubeera ebiwoomu. Oteekamu ne ku tuzzi, olaba nga bikalidde, oteekamu otuzzi. Bwe kityo bwe kiri, ndowooza okiraba ekirungo kyaffe ate nga tukyateekamu ebirala ebirina okugendamu. Kati bw'olaba binaatera okujja, teekamu oyo ayitibwa green pepper muteekemu, naye yasembayo. Ng'olaba binaatera okujja ebirungo ng'olyoka omuteekamu green pepper oyo mulungi nnyo. Mu nva zonna z'ofumba olina okuteekamu ka green pepper singa obeera okafunye. Bye bintu kwe ggamba bitasaanidde kubula mu nva. Akayitibwa Royco tube. Ka Royco tube kaba ka 10, funayo kamu. Kati eyo kiro gye nfumbye oteekamu kamu. Tumaze Royco tube, kati ate oyo ayitibwa Royco. Muyite Royco mukyuzi mix oyinza omuyita. Nguze tufunye ow'ennyama anti alimu ebika. Nguzeeyo ka 2 kentaddemu. Kati ako kamulali owa pawuda, kale tukayita akanzaali naye akalimu akakaawa, naye akalimu kamulali yennyini kakaayira ddala. Teekamu enva ezo kirungi nnyo. Bw'oba ofumba enva fuba okulaba ng'oteekamu ku kamulali. Oyo gwe nzizizzaako ayitibwa pilawo masala. Ka pilawo masala teekamu akatinitini obeera okafunye. Pilawo masala oyo just birungo, lwakuba byabulwa amannya g'Oluganda, byanjawulo, birungo eby'enjawulo bye bateeka, bye bagattagatta ne baggyamu ne bakolamu pawuda, oyo gwe tuyita pilawo masala, naye nga birungo eby'enjawulo. Nja kuba n'ebimu nabiteekayo ku ccano yaffe eri eyitibwa Chaiti, nabiteekayo ebirungo ebisinga nga bibalaga. Kati wamala okussaamu ebyo nga bw'olabye, teekamuko ku munnyo. Saagala ogwerabire. Teekamu ku munnyo nga bw'olabye. Badde nkugamba nti enva zonna kirungi oteekemuko ku kaamulali, kayitemu akatinitini. Waliyo kaamulali ewa pawuda omulungi, oteekamuko omutinitini. Kwegamba n'abaana bano bamanyiize okulya kaamulali oba okulya enva ezirimu kaamulali. Kaamulali mulungi nnyo. Olina okufuna owa pawuda oteekamuko ne kayitamu akatini, kijja kuba kirungi. Kati biibyo ndowooza bikalidde ebyenda byaffe. Amazzi ge tutaddemu oluvannyuma gakalidde bulungi nnyo. Kayiteekamu ebirungo. Kati awo bigonze bulungi nnyo. Biibyo tuyiyeemu ebirungo byaffe bye tusiise. Kati awo kibeera kiwedde. Ndowooza kati awo leeta amazzi. Kati oba oleeta amazzi gaffe gali supu waffe oli gwe twaggyemu kusooka. Omuteekemu oyongeremu, kwegamba oteekamu amala. Sigamba nti kulwokuba ye mungi wamusigazizza nti ate yonna omumaliremu. Nedda, teekamu amala. Yoyo supu waffe omulaba gwe twaggyemu gw'oteekamu. Toteekamu yenna mungi, oteekamu asaanidde. Bweba bikyakaluba osobola okuteekamu n'ogamaliramu. Naye biba bigonze, kati ng'ebyo bigonze era ntaddemu supu amala. Kyekyo biyidde bulungi, kati biwedde. Biibyo ku kasowaani yaffe. Ndowooza obirabe engeri gye bifaananyeemu. Byebyo ebyenda by'ente, bifumbe bw'otyo nga bw'olabye. Vidiyo gyetegereze, byentaddemu ebirungo byangu nnyo. Saagala nnyo kussaamu ebirungo by'otajja kufuna. Nteekamu ebyo ebyangu by'ogenda ogenda ku dduuka ku mudaala obifune. Byentaddemu ebyenda by'olaba ebyo biwoomu nnyo awo obiraba. Birungi, biwooma. Ekirala omunnyo gulina okunoga, ekyo kye bagamba nnyo. Enva wano nga zinaatera okujja, sooka oloze ku munnyo, omunnyo gunoge. Enva ziwooma munnyo, omunnyo we gunoga n'enva ziwooma. Ekyo nkibabuulira. Bwe kityo bwe kiri.
enva zizo ziwedde, ebyenda biwedde okufumbibwa, ndowooza obiraba. Kyekyo bwe kityo njagadde wali tutunuulire enfumba y'ebyenda, ndowooza mugirabye bulungi nnyo. Mwebale kubeera ku LN 256, mugende mu maaso n'ogyegattako bingi. Nja bateerayo ebyenjawulo eby'okufumba mube nga mulaba, mube nga mubiyiga, mwe abakyala basigala ewaka, abakozi mufumbire bakama bammwe enva empoomu, kijja kuba kirungi nnyo. Mweraba.